era tukwasa constitution ya bureau okusinzira ku minister wa Kampala Hajjati Mesa Kabanda ebiseera bingi abayisiraamu bennyini besonga mwenwe n'okwerwanyisanga kye kigenda okuviirako n'okulabirira abalamazi okutwalibwa emekka okutwalibwa ministry koma okulwana nga tulwanira obukulembeze bajja kujja kati nga mwakoze ne transitioning nga nnungi tolasobola ganti nanga atenyagala kutwala abasiraamu naye banaalaba nti wano waliwo ono abasiraamu baba wa interview wali ku kisaawe tubonyebonye tukoze bwe tuti nga government yegamba mukitwale tubatwale kubanga eno business Hajjati Mesa Kabanda asabye Federation of Hajj Bureau okufuba okulabanga abalamazi bonna basomesebwa nga tebannatwalibwa Mecca ne Madina kibayambeko okukola emikolo nga bamanye ekibatutte abantu abasinga obugi batwala nga tebasomeseddwa onoonya bunoonya sente za kumujjamu naye n'omutwala nga neswala tagimanyi n'omutwala nga tagenda talina kyagenda kukola okujja kuga neetoolodde nakoze ntya n'amanyina lwaki yakoze hijja ekyo nakyo kiba kikulu nnyo nebaza Hajjati Aisha owa Ethiopian Airlines zinalinyako ku Cass Air nembeera ku airport ennaku ssatu n'emmere nga tetulina gye tulya manyoove makkango weddemu osigaza liyale ssatu liyale ttaano Minister Kabanda asabye aba Federation of Hajj Bureau okugula wheelchairs eziwerako baziteeka emekka nga bwe baba batutta abakadde nga basobola okuzeeyambisa. Weetoloole, omala okwetoloola, wano womalira, bomala, ojja okole ki, ebizibu by'obimanyi, tuula, kola ki, n'osanga omuntu ku kaaba nga akaaba maziga, tamanyi wa wakola ki, wakulaga, era biri mu ffe, kati enkya anaddadi, tayinza kudda. Nobera nga makabi Ibrahim aganti yeyo kati bwamaluba ebirundi akimazeeyo musitejibali kanno obajimazeeyo basafani marwaddu semirundi musavu tamanyi wamuleseewo daggo okoze ki govuddewo kati atengo ganti erajja kuddeera omukole ki omulete she Abdul Nuru Busulwa nga yabadde ssentebe wa Federation alaze obwennyamivu okuba nti Federation tebalina bavujjirizi mu byansimbi newankubadde nga bawulira nti waliwo ensimbi eziviira ddala mu Parliamenti musalangawo wako kwete walo chena cheka kumkutu nema gabane nama mkubaganye mwebiro ozo ama simu nengafuna sarao nage na yaga landa bechi chibaka wamu ruhu mshura baina wamu wabakube wakube kwa mchisaka wala yiba gambachi Shehe Zakariya Kyewalyanga nga ssentebe wa Federation omujja ategeezezza nti wakufuba okulaba nga bannayuganda abawerako bategeera hijja kubanga abasinga bagimanyi wano mu Buganda ssaako ne mmambuka ga Uganda. Ayi Sheikh Zakariya Sulaiman Kyewalyanga tema bega tubirekeje byayitidde tukwatagane tuzimbe ekitongole kino okukitwala ku level ki ku level endala nga tuli wamu nga twegasse tetwesogajjagana omuntu bw'aba akoze ensobi mu wabule naye tomukola ki tomusojja tusobole okubeera nga tutambuza bulungi emiki emirimu gy'ekikolo gya ekitongole kino. Kanso Fahad Matovunga yakulembeddemu okulayiza olukiiko oluggya yakuutidde abalondeddwa okukolera obuyisiraamu okubuyitimusa. Sheikh Hussein Boogere yalondeddwa ku bwassaabawandiisi wa Federation Hajj Abdulrazak Ssekimwanyi ku buwanika so nga Sheikh Hamidu Nsubuga yalondeddwa ku bwogezi wa Federation.